It is the final channel being the no. Zanelo ne DJ Trace ku camera. Happy Faces Give a Smile project. Ye project yetu abagamba je tugendo okola nga final channel for Christmas give back. Obonte gira bulungi tudiza abantu ku Christmas. Ngawe nabagamba tugenda kudiza abantu 10. Ine namba sijimayina jimanya kati ku watu atandise da enkuba ebadde tu CBS byemukko. Naye nga wanu wetuli wanu waitawo wakitezi baitawa. Kasoke tuogere no mchalo no atubulire waddala wetuli. Tulioke tugende maso. Mama je baliko. Kalise. Yogera ko nnyo. Nze nafuka munika. Mbera wanu mu Lusanja. Nga wenzalibwa mu Lusanja. Eno je baita mu Lusanja we basengula abantu. Oba wanu walala. Ndabe nnimiro biki byonna. Wanera we wamu ne je basengula abantu se. Mm. Tubera mu Lusanja wano naye. Tubadde tulina abatawanya. Nga bajja abakibba ttaka nga beteeka wano ku kibanja kyaffe naye nga bazadde baffe baafa taata wange yafa 93 nga nyina emyaka 8 yatuleka abaana 8 naye kati ne tukulira ku bataata baffe abato ebitooke bibyo bino ebitooke byange ssebo kubanga najja ng'ekibe ekitundu kyereere nga jajja amaze okufa nga ndaba abantu bayiwangawo kasasiro nentandika okusimbamu ebitooke ebyo nembeera nga njigirangawo abaana ekyokulya ekituleese wano batugambye oli mu mbeera mbi mbeera mbi ki gy'olimu embeera embi gye ndimu ey'okutusiba mu makomera bajja ne tuwambibwa abantu ne batutwala mu makomera omulamuzi mu kkooti n'ansomera omusango nti gwe mukyala n'afuka mu Lusanja akolera mu Lusanja wakuba omusajja omu gwe bayita Patrick Kawooya n'omwasayasa feesi yenna n'omuzimbyazimbya emimwa yenna n'omuteekako ebisago eby'amaanyi ennyo n'omuyiwa n'omusaayi n'omuteekako n'ebiwundu eby'amaanyi ennyo gwe musango gwakusibisa mu kkomera n'akavaayo ssebo mba nasokera kasangati ne bantwala ekigo ku ntebe road kati wabaddewo blaza waffe yabirwanyeeko n'asobola okutujja mu makomera ffenna abefamire abantu 7 n'omulala era wuuli naye yabadde asuulera ennyumba ye ne bagikoonawo nawo ne batwalawo naye kati era naye omulaba embeera tusula naye muno mu nnyumba n'abalala wali eri ne babagobawo ennyumba yaabwe nga waliwo omusajja ye itakawo ekitegeeza mwalina ennyumba ne bamenyamenya ennyumba baagimenya ye Kawooya Patrick yagiteekako abasajja ne bajja ne bagimenya omulenzi oyo baamukuba bubi nnyo ne batukubira ttiyaggaasi ekyalo kyonna abasirikale ne bamala ne bakuba abantu ne bakuba mwannyinaze oyo anzirako ne bamusambasamba ne bamuyiwa omusaayi ne bamala ne bamutwalira mu mmotoka ne bamusiba e Kasangati ku poliisi we baamujja tebaamuganya kale mutwala mu kkooti ng'aliko ebiwundu basooka ne bakulinda ebiwundu ebyo ne bimala okuwona bwe bimala okuwona ne balyoka bakutwala ewo omulamuzi mu kkooti omulamuzi oyo n'atasobola kulaba biwundu ebyo kubanga aba asobola okukubuuza nti ebiwundu ebyo wabijjawo era byava ku ki naye nga omulenzi oyo agamba tuli trespassing tatumanyi wa gye twava abantu abajja okusaalimbira mu ttaka lye naye ng'ate wano ffe tuli bazzukulu ba kutaano kale tutegedde ebizibu ku wava okubeera ng'oli mu mbeera bw'eti omuntu alaba ku final channel ndowooza musobola okulaba ennyumba ene tuli emabega naye ekyandeese baŋŋambye waliwo omukyala asula mu kintu kiringa kigango oba kyamanda kyokka ng'ate alina n'abaana balabirira olabirira abaana bameka abaana be mbadde ndabirira babadde mukaaga kati wabaddewo n'ababaganda bange nga nabo babaleeta ne babanteera wano ne mbeera nga nze mbalabirira kubanga nabo baabagobawo nga tebalina we babeera kati ng'abaana baabwe nabo bali mukaaga n'abalala basula muli eri ku kayumba kali eri ku kkubo waliwo akayumba mukulu waffe kabadde ayokera mu olodingi naye kati baamugjawo kati abaana omwana owange omukulu ye Sulaimani Kyagulanyi asula omu waliwo ne wa sisita wange ye Lutaaya naye asula omu kati wano baali baatugobawo
nga bagamba tebatumanyi gye misango egya tusibisa mu kkooti naye nga ate wano taata wange muzzukulu mama nze siri kkooti sigenda kuwoza ani nanyini bwataka ekindeese wano ye embeera gy'oyitamu embeera gye tuyita embeera gy'oyitamu nze ndaba ennyumba si ennyumba gyeyinza okugamba nti omuntu alina ettaka nga lino mwalina ossula anti ettaka balitugobako nkitegedde kitegedde ettaka balibagobako byebizibu by'omulusanja naye kati twagala otubuulire buzibu ki bwotera okufuna ng'osuze mu nnyumba ng'eno ennyumba eyo obuzibu bwentera okufuna nti wensula watiiriika amabaati makadde galimu ebituli ekirala n'abaana obutabeera mu mbeera nno kale okubeera nga ebiseera ebimu enva tuzifuna tetuzifuna balya nnyaanya butungulu bwe bityo kati gwe kikyokola ng'oggyeeko nti bakugobaganya obeezaawo otya obulamu bwo mu mbeera eno katugambe nti kati bakugobaganya ku ttaka oli mu lutalo lwa ttaka kununula ttaka lyo kyemmanyi kkooti ejja kusala tulabe oba bakusobola okuddiza ebintu byo okola mulimu ki ogubeezaawo abaana bano omulimu gwe mbadde nkola kale ebiseera ebisinga mbeera mu nnimiro ebiseera ebisinga kale mbadde natandikayoko ka bizinensi nga nsobola okusuubulayoko ebikajjo ne mbiteekawo mbadde nakolawooko obudaala nga busatu wali ku kkubo nga nteekawo ebikajjo omwana ono n'atundirawo nawali eri ne nteekawo omwana ono n'atundirawo nawano eno ne nteekawo nange nentundirawo bali abaana babadde wategeeza otunda bikajjo funa emmere ya leero kubanga ebyokulima anti tufunamu butto ebyokulima byo bitwalira ddala ebbanga era toyinza kugamba nti ŋŋenda kulima nfuna ekyokulya anti tukola ne kubipakasi ne tugana ne tulima ku kyalo ne tusobola okufunayo ekyokulya eno kati ffe tulina ebintu bye tukuleetedde ebya krisimaasi batugambye olina obuzibu ate nga kati ffe tubadde tuyamba abakadde okusinga naye batugambye mulina obuzibu obwemmere so kwe kuleetera kiro z'akawunga 10 kiro z'omuceere 5 kiro za sukaali 2 munnyo butto miti gya sabbuuni 2 bitonotono naye nga bya krisimaasi nzengaye bandikuwadde krisimaasi kaadi oba aka meseji gyamazaalibwa amalungi fagafe twagadde tugateeke mu bintu ebyemmere si mmere yakubeezaawo omwezi oba ki ya krisimaasi era byebyo ebituleese kuli YouTube channel simanyi oba omanyi YouTube YouTube wali ogiwuliddeko YouTube ntera gyu kale ife tetuyina TV nti oba kale tutera obiwuliza YouTube yo ebeera osobola ogirayira ku simu oba ku kompyuta kati ife tiri ku TV ya YouTube ya online tweyanziza nnyo ssebo tweyanzige bannaye ebintu byo byebyo bikwatekolawo baddala byebyo bayisa okufuna omunnyo obupakiti bw'omunnyo okufuna butto tweyanziza nnyo ssebo okufuna omuceere gwaffe guno okufuna akawunga kaffe kano n'okufuna amajaani gaffe gano ssebo naye okufuna sabbuuni waffe ono ssebo gwe mutugulidde mwebale nnyo mwebalire ddala mpulira essanyu lya kitalo nnyo era mpulira n'abaana bange basanyuse okubeera nga bafunye sabbuuni gwe bagenda okuwozesebwa engoye zaabwe n'okunywa ku sukaali mu kyayi gwe badde tubafuna ssebo n'okulya ku mmere ensiike abantu badde tutera okugulangayo butto nga wa 300 ne sukaali n'omwana ange ono omuto abadde anywa kyayi omukalu nga temuli sukaali naye mwebale nnyo mwebalire ddala kati bino byonna nga obifuje waliwo kye bayita enva mwagala nvaki enva ze twagala ssebo twagala nnyama nnyama essebo kiro ndowooza bamala kiro eyinza kuba nga ya sente nga mmeka kiro ndowooza eyinza okubeera nga ku mutwalo gumu oba mu 2000 tugenda kuwa 2000 nga jjo gyakugulamu nva zakuliira ku mmere eno ku krisimaas dde tetugenda kuwa kaadi wabula gwe kyoba omanya nti wabaddeyo bannayuganda banno abagambye nti nfo kyokuweereza ka meseji nga webujja okutambula ku masimu meri krisimaas meri krisimaas etusazeewo meri krisimaas yaffe ebenga ddala etuukira ddala mu lubuto tugenda kuwa abantu 10 kati naawe obadde wa mukisa okubeera ng'ozzemu abo abantu
waliwo mwami ngambya berawo wansi era mukwano gwango yese family mukwano gwange nnyo era mbagala nnyo olwokunjagala okubeera mu kitundu kale ng'abantu boobeera nabo okologana bulungi nabo ate muyombagana nabo nga mubeera ekintu kimu nga mwenna muteesaganya nga mwagalana kati tukusaasidde ebizibu byoyitamu kyemmanyi byo bizibu simanyi kooti yasala etya ku musango guno ekooti yali esaze ekooti eyo yali yasalira ku bataata ku taata waffe omukulu yali asigadde mu luggya nga ffe bataata baffe abalala abantu bana bonna baafa ng'omu owookutaano omukulu ye yasigalawo kaakati ng'ekooti eyo yasala tutwaleko oludda n'oli naye atwaleko oludda luli naye ng'ekyomukisa omulungi gwe twafuna nti ekooti oludda lwe yatuwa nga n'abazadde baffe kale era ekooti lwe yali yabawa kati ekuddamu omulundi ogwokubiri okusala nga omulenzi oli gye baatunda sayidi gye baafereranga abantu ne babaguza empewo nga n'abamasannyalaze ate nabo we bajja gye baakola ki gye baatwala ate ne kooti okuddamu osala omulundi ogwokubiri nga nayo gye yabawa kati ekitegeeza oli mu kwetetenkanya olabe nga muzzaawo ennyumba tubadde twagala kwetetenkanya tukube bulooka naye baasooka ne batuyimiriza ne batugamba ekooti esooka emala okusalira ddala ku final oluutu esembayo okubeera nti tukwagiriza mikisa myereere naye ekizibu kye tusanga wano kwe kutuwaayiriza emisango gye tubeera tetukoze n'ogenda mu kkooti ne bakusibira obwereere ne bakuteeka mu kkomera engeri gye wakubamu omusajja naye kwetunuulira ne ngamba omukazi ono alina mukungufu anti kati nanga nti nakyewuunya nnyo okulaba ng'omulamuzi ansomedde omusango gwe sikolangako wakuba omuntu n'obulomutta obusi anti kati ye omulenzi kyeyali anoonya oyo Kawooya Patrick kutujja ku ttaka lino ffenna tuggalira mu makomera nga famire nga bwe yali akoze tusobole okugenda okuva mu kkomera nga wonna baatundawo dda baamalawo dda nga n'abantu ababikozesaawo tetubamanyi nga kwegamba ffendoza tugenda kutayaya nga tetulina we tukolaki we tubeera ate nga n'ensonga tukuze tubonaabona nga bazadde baffe baafa tukyali baana bato ne tukulira ku bataata abato naddala nze nakoma mu kibiina kyakutaano ne nkulira ku taata wange omukulu ku mukyala we nnamba bbiri naye tebaatwala buvunaanyizibwa kuntwala mu ssomero bo abaana ogezezaako basomesa kuba ndaba bato abaana nyinayo wa siniya wano n'owa P5 ate bano nabano ono wa topu ono wa pitu naye kati nga olaba kalantini eno bwe yajja abaana ne batuula nga tebakyasoma baali basomera ku Bright Star 7 kale kirungi bana mujebale naye mwe musoma how are you muyimirire baby how are you fine. You're fine I'm also fine what's your name kasomanga ko Good young girl. How are you? I'm fine. What's your name? Mutale David. Mutale David. Mutale, which class are you? P2. P2. What do you love most about school and why are you schooling? Kabaga. Kabaga? You're schooling at Kabaga? Kabaga yes. Primary School? Yes. What do you miss at school? Chicho missing a kusomero. Do you know you're missing a kusomero? Tebamisinga ku ssomero basiiba y'enjala ate nga babata kiro babata lwaggulo ssaawa 12 11 ssaawa 10 oli kale ne sente Eldad abeera wa dini Eldad which class are you? Top class. Okay, I'm called Nelo okuva ku final channel. Final channel mwali mugiwuliddeko. Mujja kula mugiwulireko kuba yo olina okugira bango ezeze emyaka 18. Kubanga oguze simu smartphone. Ne mami, yes. Katukuwe kati emitwalo gyo ebiri. Egyo ezenva z'olunaku olwa Christmas nkwaliraako. Zizimba. Ssebo tweyanziza nnyo bassebo tweyanzeege mwebale nnyo omwebalire ddala ne anti Sophie byatukolera byonna tumwebaza. Kale kati naffe tubasabira embeera etereere muddemu mwekolere. Ssebo.
Christmas ejja tubenga tusobola kujja tubendeke walalanga mu mwate. Anti ne capital. Capital oyo osobola okwagala okukola naye nga capital tomukola ki? Tomufunye. Tomuyina. Ne kasito ogambye otunda ebikajjo osobola yiyiza. Ebikajjo natandise jjo nazeeyo oko nendeeta yoko. Ningamba kanteekewo oko. Bwe bizaala ng'oddayo ng'oleetayo, bwe bizaala kasi omufunayo ez'omunnyo, sukaali, sabbuuni. Kati tolaba, tuleese omunnyo, tuleese sabbuuni, tuleese sukaali, tuleese emmere. Kitegeeza zonna z'ogenda okukola mu bikajjo. Zonna zize mu bikajjo, obadde osuubula ebikajjo oba kagaali, otandika osuubula ekigaali paka kupika. Mbadde nsuubulayo, nasuubudde nga byagumu kanaana. Kati eno emmere erawo eneggweerawo ne Christmas otuuka. Esebo. Ojja kuba otandise osuubula eby'ekkumi. Esebo. Togenda kula buto, togenda kula sukali. Ayesi weeks bili. Sala za mwesewa. Kali wera bulungi. Kali sewa. It is the final channel, Be in the Know. Nga yutu waba gama, tugenda kula charity give back. Noza mujiraba na mwe, tujikula. Bintu byo sivi inji. Na hizi daba gamba nina kakade, dhina abana yongereza ako, tujia kupa tutambula, mpola, mpola, webatu. Ngeenda masonga neba za abantu abatu yambieko, Penny, Roda, Nwaji, Olivia Nakonde, niyo mulala gwenera bide, ani gwenera bide, Komugisha, bana ye mwebale nyo kubera nga mtu yambieko. Na balala, mbasaba mugende maso nga mtu yambako, ebintu bya mumujja kulaba ebituuka. Then okusabira abantu abali mu mbeera eno nti mu butuufu omuntu yandiyagadde okubanga ye yeekolera Christmas. Naye nga bo message obujjozunga mu December, ffe twasazeewo nti ka message tujja kazunza, wabula katukateeke mu lubuto lw'omuntu. It is the final channel. Be in the Know, Zanello, alongside DJ Trace, ku camera, I'm out.